Omulabirizi wa West Buganda, Kitaffe mu Katonda, the Right Reverend Henry Katumba Tamale, asinzidde ku lutikko ya Paulo Mutukuvu ekkakko mu Buddu, n'ategeeza ng'ebyenfuna by'eggwanga bwe biddobonkanye olw'obutonde bw'ensi obutaagulataagulwa entakera ekivuddeko n'entindo z'oku nguudo okugwamu. Mirimu gigootaanye, ebyenfuna biddobonkanye, okusingira ddala bino byonna nga bisibuka ku ntaataagana y'ebyobutonde Echokula birako, amakubo gono nesenyo, nentindo, neziguamu, ngoro wafe, orwe Katonga, norugudo, orutindo orwe Karuma. Awamu ni ndadaze sija kusobola kuogerako, ziko sedwa nyo, chenka kasa, nga kivude kukugotana kwembera y'obutonde. Ono, edala ze nyike, olwe bibamba ebizze bigwa mu ggwanga naddala ekyo ky'amasomero ekisinza okweyolekera mu bitundu bya Buganda nga ne gibuvuddeko abayizi mukaaga ab'essomero lya Kasana Junior School baalugulamu obulamu. Wabaddewo obubenje bungi, omuliro ogwokeza amasomero wewawo n'amayumba g'abantu sekinnoomu, si mu West Buganda yokka naye era ne bitundu ebirala eby'eggwanga lyaffe. N'okusingira ddala wano mu nnyaffe Buganda gutukosezza nnyo mu mwaka guno. Bishop Katumba era agasse eddoboozi lye ku b'ebyobulamu n'akugira abantu b'ekyotera okulya ennyama mu biseera bino basobole okwewala ekirwadde kya anthrax. Usu ate kakati nga twajjiddwa n'ekirwadde kya anthrax ku lunaku luno nga tujaguza amazaliwa g'omulokozi waffe, ndowooza tunaalya dodo oba ebirala ebiringa ebyo. Omulabirizi oluvannyuma ayagaliza abakkiriza amazaalibwa amalungi era ag'essanyu. Jesus Christ was born on Christmas Day.